Twagala okubaniriza okutandika okuyiga ku kitabo kya Yoshua. Twagala okulaba engeri Katonda gye yategekamu Yoshua olw'omulimu ogukulembera abantu be okugenda mu nsi ensuubize. Era omutwe gw'ebirowoozo byaffe by'olwaleero nti okutegekebwa olw'obuvunanizibwa. Mukama tuyamba okuyiga okuva mu Yoshua n'abantu ba Katonda mu lugendo lwaffe olw'okukkiriza. Ekitabo kya Yoshua kitandika n'ebigambo bino ebituyamba okwanjula ekitabo kino. Awo lwatuuka Musa omuweereza wa Mukama bwe yamala okufa, Mukama n'agamba Yoshua omwana wa Nuuni omuweereza wa Musa n'ayogera nti, Musa omuweereza wange afudde, kale kaakano golokoka osomoke omugga guno Yoludaani, gwe n'abantu bonna muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri. Buli kifo kye munaalinnyangamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nasuubiza Musa. Ekitabo kitandika nga kiraga okufa kwa Musa nga Yoshua atwala obuvunaanyizibwa abw'okukulembera abantu ba Katonda. Bwe tusoma ekitabo ky'okuva okubala n'ekyamateeka, tulaba nga Katonda yali yatandika dda okutegeka omwasajja ono Yoshua buli mbeera Mukama gy'akuyisaamu gitwale ng'essomero erikuyamba okwongera okwetegekera obuvunaanyizibwa obw'omu maaso. So tulaba Yoshua by'ayitamu. Tusooka okumulaba mu lutalo olw'Abamaleki. Abatugamba nti natuma ekifo ekyo nti Abamaleki ne bajja ne balonyesa Isirayimu Lefedimu. Musa n'agamba Yoshua nti otulondere abantu ogende olwane n'Abamaleki enkya nayimirira mu kuntiko y'olusozi omuggo gwa Katonda nga guli mukono gwange. Yoshua n'akola bw'atyo nga Musa bwe yamulagira, n'alwana Abamaleki, Musa ne yalo ne kuli ne balinnya ku ntiko y'olusozi. Awo lwatuuka Musa bwe yayimusanga omukono gwe, Isirayiri n'agoba, bwe yasanga omukono gwe Abamaleki ne bagoba. Naye emikono gya Musa ne gitendewererwa, ne batwala ejjinja ne baliteeka wansi we n'alituulako. Aloni ne kuli ne bawanirira emikono gye omu eruyi n'omu eruyi, emikono gye ne ginywera okutuusa enjuba okugwa. Yoshua n'asuula Amaleki n'abantu be n'obwogi obw'ekitala. Yoshua bwe yalwananga olutalo, Musa bwe yayimusanga emikono gye nga Yoshua awangula olutalo. Ebigambo bino bitujjukiza obitusomesa nti nno obuwanguzi bwaffe tebuli mu ffe, buli mu Mukama. Ate butujjukiza nti obuwanguzi bwaffe tebuli mu kutambula ffekka, ndi waliwo amaanyi agafa mu kutambulira awamu n'abooluganda abalala. Era entalo zaffe ezisinga tujja zirwana kubanga tukwatidde awamu n'abalala. Ekyokubiri kye tulaba omusajja ono Yoshua bwe yali mu tabanakaali, yali ali eyo ne wabeerawo amawulire natwalanga ebiseera okubeera mu mulyango gw'oweema, n'abeera mu maaso ga Katonda, wadde yali muvubuka n'abeeranga mu maaso ga Katonda. Batugamba nti Yoshua omwana wa Nuuni omuvubuka teyavanga mu weema. Tulaba nga Mukama amutegeka okuyiga nti wabeerawo okukkakkana ebiseera eby'okusirikira mu maaso ga Katonda, mwe tujja amaanyi ag'obukulembeze, mwe tujja amaanyi ag'obuwanguzi. Ensonga ey'okusatu gye tulaba mu ntambula ya Yoshua nga yali ng'ali mu bantu mu kampu, wabeerawo omulenzi omunadduka n'ajja n'abuulira Musa n'amugamba Eridadi ne Medadi nabola baalugulira mu lusiisira. Yoshua mutabani wa Nuuni omuweereza wa Musa omu ku basajja abe abalonde n'addamu n'abagamba nti, Mukama wange Musa bagaane. Nga ekitawanya Yoshua nti ne bali abasajja nabo bakola ki? Balagula. Musa kyava amugamba nti okwatibwa obuggya olw'ekifo kyange. Nga Musa kyagezaako kugamba Yoshua nti nno tosobola kutambuza buweereza bwekka, tofaayo kkiriza n'abalala bakole ki? Begatte mu buweereza. Obeera ng'ojja kutambuza obuweereza, bw'ojja kubeera kuweereza Mukama Katonda, olina okutegeera nti si gwekka gw'olina okubeera mu kitangaala. Kkiriza n'abalala amannya gaabwe gaveeyo. Ensonga ey'okusatu gye tulaba Katonda gye yakozesa okutegeka Musa, bye biseera bino bye baasindika abantu 12 okugenda okuketta. Baali abantu 12. 10 ne bakomawo nga balina lipoota ng'egamba nti ensi nnungi naye bagali agasajja tesobola gaŋŋanga. Naye Yoshua ne Kalebu bo ne baleeta lipoota ne bagamba bannange ensi eri ekulukuta n'amata.
Ekiseeri nungi ate Mukama yatusuubiza. Kati bo Joshua ne Caleb tebalowooza ku bunene bw'abantu abali mu nseeno, balowooza ku bunene kw'oyo eyabasuubiza. Era tulaba nga Joshua akulembera abantu kubanga amanyi Mukama yantumye, Mukama ali nange, Mukama yasuubiza. Oteeka okutambula mu bulamu bw'otyo. Tusanga Joshua nga Musa amuteekako emikono ng'amusiibula okugenda okukulembera abantu. Kubanga Musa wadde yali musajja w'amaanyi, ekiseera kye kyali kyatuuka, ate Katonda yamugamba tajja mukkiriza kuyingira mu nsi ensuubize, kubanga yakozesa obusungu n'akuba olwazi, ate nga Mukama yali amugambye kwogera na bwogezi na lwazi. Batugamba nti namuteekako n'omwoyo omutukuvu, amaanyi ag'omwoyo omutukuvu aganaakulembera Joshua. Tumanyi nti n'obukulembeze bwaffe tebuva mu maanyi gwaffe, buva ku mwoyo omutukuvu ng'akola mu ffe. Ekyontongera gye tulaba nga Musa afudde nti Musa yadi akulembedde abantu bakatonda nga bakulembedde bulungi, ate yakola ebyamagero bingi, era tewali mukulembeze yali w'amaanyi nga Musa. Naye tewali mukulembeze atatuuka kiseera kuvaawo, abakulembeze abamu balowooza nti tewali muntu asobola kukulembera nga tebaliiwo. Naye buli mukulembeze ajja olw'ekiseera n'afuga, essaawa yeetuuka n'agenda. Era omukulembeze yeetaaga okuyiga nti Mukama ampita olw'obuvunaanyizibwa olw'ekiseera, ekiseera kyange bwe kiggwaako mba nina okuva mu ddiiro. Musa yategeera era n'ategeka n'ayongera okutegeka Joshua n'amuwa obuvunaanyizibwa akwate omumuli. Obeera ng'oli mukulembeze ng'oli eyo ng'oganye essaawa y'okuta omumuli okuwakwasa munne omumuli etuuse ng'okantyaganidde mu ntebe, weetaaga okuyigira ku Joshua. Atulaga nti obukulembeze bulimu okukola, bulimu okujja mu maaso ga Katonda, bulimu okutambula n'abalala, bulimu okukulemberwa Omwoyo Omutukuvu, bulimu okutegeera okuyitibwa kwaffe n'essaawa y'okuyitibwa kwaffe. So bye tuyiga mu kutegekwa kwa Joshua bingi. N'ekimu ku byo nti obuwanguzi bwaffe buli mu kwesiga Mukama. Nti tetusobola kutambula ffekka. Nti era entalo zaffe tetusobola zirwana ffekka. Nti era tulina okutambula nga tuweereza, nga tetufaayo ani omulala afunye alabiddwawo olw'obuweereza. Sifeffe n'okubeera mu kitangaala. Era tulina okunoonya ebiseera eby'okusisinkana Mukama ne twogera naye, tusobola okubeera abakulembeze aboyogera mu linnya lye. Tuyetaaga okubeera abakulembeze abayamba abalala okwegatta ku buweereza. Tuyetaaga okubeera abakulembeze abasasira ku bisuubizo bya Katonda so si ku ebyo bye tutiisa. Tuyetaaga okubeera abakulembeze abategeera nti waliwo essaawa ey'okuweereza, waliwo essaawa ey'okuleka abalala ne baweereza. Tutegeere nti obuweereza bwaffe bulina ekiseera we bukoma. Twagala okusaba Mukama otukulembere, otuyambe tubeere nga Joshua, tutambule nga tutambulira maanyi go. Bye tuyitamu bituyigirize okubeera abanaakulembera, abanaatwala obuvunaanyizibwa bonna bonna obwotuwa mu lunaku olugendo lwaffe olw'okukkiriza. Mukama abeere nammwe.